satu mumukaga chenda mwemu zero musamu zero emu ana mutanu asatu mukaga chenda mwemu oba zero musamu zero biri chenda mutanu kumi kumi na satu biri na hito wako taala onobo tuseku albayani onaku wa kuna biithinla tuba kwejukanya kumateka gala wako taala waru biithinla hitaala nga tuchagena maso nomu sungafi ugu kusaba wajiti wa Allahu tabaraka wa taala mkuza kema vega nga tuwa kumekeleza jitabu chafi jiti wa kulambula umubadde nukumu sabila chitabu ya chituwa chumadi za biithinla tuwa unzika na nedua umubadde za yeso mela yeke njini tuwa soka ntukua edua wagenzo kulambula umubadde zo ino kuveranga omuso mela nga duwa kulunyo barakallahu fikum nga umazila ba ntuzako edua mubadde yeke njini za yeso mela zijanjaba na zo bidhullahi ta'ala era mwazira ba ntugama ntigwe atafunye chance ezikuwa atidawo oba atafunye chance eziwandika genda wefunde kitabo kye nyini kulambula mubadde nokumusabira wali kumukwana kedi ku eke Islamic Book Center oba genda enakasero oba kusulimu kanso oba kibuli oba wonna ebatunda ebitabo by'eddiini oba wonna ku masjidi ebatunda ebitabo ebiyigiriza eddiini yo ey'obusiraamu wabarakallahu fiikum naam okwamaliza ekitabo ekyo ntutandika omusomera ogw'okusaba Allah tabaraka wa taala ntazazaako omusomo ogwa adduaa okusaba Allah tabaraka wa taala mugana nga omukkiriza nkujjukiza nti omusiraamu yenna abayenkana obayenkana oba alyatya mu mbeera ze zonna ateekeddwa okusaba Allah tabaraka wa taala kiddamu nti omusiraamu yenna ateekeddwa okubeera ng'asaba Allah tabaraka wa taala era ayina obwetaavu eri Allah tabaraka wa taala era tewali musiraamu agamba nti nze sisoma dduwa era tewaliwo musiraamu agamba nti nze sisomera abafu abadani abasiraamu bonna bateekeddwa okusoma edduwa makulu okusaba Allah subhanahu wa taala era bateekeddwa okusabira abafu baabwe era nga bateekeddwa okusabira abalamu biidhinillahi taala abakyali ku mugongo gw'ensi kwotadde n'abo Allah bajuludde abali emagombe oba abagenda okusaalirwa oba Allah subhanahu wa taala bajuludde nga tebanaba kubeera nti nno babaziika alimuhimu abalamu n'abafu gwe akyali omulamu biidhinillahi taala oteekeddwa okubeera ng'osabira abakkiriza abakyali abalamu Allah bawe obuwangaazi obulungi so nga ate naatuvudde ku maaso kitiibwa Allah abeere nga abasaasi so ngamba nti omukkiriza yenna oba omusiraamu yenna ateekeddwa okusoma edduwa ateekeddwa okusoma edduwa ateekeddwa okusabira okusoma edduwa abalamu ateekeddwa okusabira abafu edduwa twawukana mu nkola edduwa eno engeri gyekolebwamu oba gyesomwamu waawe twawukana wokka bano nga bagamba nti enkola eyo gyetukozeemu eyo mbaka sallallahu alaihi wasallama tagisomesanga fe tulaba nti omubaka edduwa gisomanga bwati yasookanga bwati nakomekereza bwati naye mwe entandisa gyemutandiseemu nengeri gyemugimalirizaamu fe twawukanye mu ekyo tugamba nti omubaka bwato sibyakolanga sallallahu alaihi wasallama so kantwala omukisa nti musomo gwaffe guno biidhinillahi taala tujja kubeera nga biidhinillah obaolyawo edduwa ez'enjawulo tugenda tuzikonako nga tulagana obujulizi obulaga ku mbeera zonna insha allahu tabaraka wa taala so nkujjukiza nti mu dduwa omusiraamu tekeddwa okusaba Allah tabaraka wa taala era nga bwetwakira mu hadithi musomo gwaffe ogwaggwa omubaka yagamba alaihi salatu wassalam nti man lam yasalillah yagdabu alaihi au yagdubu alaihi omuntu atasaba Allah tabaraka wa taala Allah munyiigira nole kitegedde okusaba Allah oteekeddwa okusaba Allah tabaraka wa taala era nga bw'oteekeddwa
okutendeza Allah tabaraka wa ta'ala baada kulli salatin maktuba buluvanyuma lwa sola yeteeka naam abasinga basu abamu bakiri balowooza nti awo kasita amala okusala esola ng'asirika busirizi kasimala okusala esola ng'osirika busirizi oba ng'ofuna muzigiti so kiri era abana balowooza nti ndowooza bamuzeeyi kyebakola kino ekyokusoma adhikari baada sola oba oliawo tekiriyo mu busiraamu mbeera bwezi situgamba nti aa bakadde baffe kyebakola ekyokusoma adhikari baada sola gyekiri nnyo wa barakallahu fikum ate mu ddoboozi ery'omuwanguka mudoboozi etali lya kisirise kugamba adhikari ze zisooka zireeta mu lwatu nga bakadde baffe bazireeta ekyenjawulo nti zireeta mu lwatu wabula buli omu azireeta ku lulwe tekuba akaaduumira zireeta mu lwatu kisobose n'omusiraamu yakasiramuka omupya asobola okubeera ng'ayiga adhikari ezo engeri gye zireetebwamu kasita essala eggwa omubaka alayhi salatu wassalaamu yazzaako ekigambo ekigamba nti allahu akbar yamalizanga sal llahu alaihi wasallam naleeta dduwa naleeta dhikiri egamba allahuma anta ssalaam wa minka ssalaam tabarakta ya dha aljalal wal ikram naam yazzaanku allahu akbar wagimaze omubaka alayhi salatu wassalaamu yamalizanga essola nti assalaamu alaikum warahmatullah assalaamu alaikum warahmatullah ng'agamba nti allahu akbar ekimalirizanga sal llahu alaihi wasallam n'asaba allah okumusonyiwa emirundi esatu astaghfirullah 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 allah omulezi wange nkusaba onsonyiwe allah nkusaba onsonyiwe allah nkusaba onsonyiwe ebiyitidde naam bwatu byakulanga omubaka sal llahu alaihi wasallam yakimalizanga nazzaako dhikiri egamba nti allahuma anta ssalaam wa minka ssalaam tabarakta ya dha aljalal wal ikram bwatu byakolanga sal llahu alaihi wasallama ekyo tewali akigaana nti omubaka bwatusibi era ezo adhikari tezirimu nizaa tezirimu nkeyana tayinza kugamba nti omubaka sezi ziyaleetanga aa zezo omubaka ziyaleetanga sal llahu alaihi wasallama ekyenjawulo nti waliwo abazireeta mukasirise wabeerawo abazireeta mu lwatu nga bali kaaduumira naam ate nabeera abookusatu nabeera nga bazireeta ate nga bazongeddemu kansooke bano abazireeta nga bazongeddemu wali abafuna omusango nga muzikiri egamba allahumma anta ssalaam ay allah gwe mirembe wa minka ssalaam gyoli yeva emirembe ate nagamba nti wa ilaika yaudu ssalaam gyoli yetuzze emirembe emirembe yo gyedda wa ilaika yarjiu ssalaam ay allah yoli yedda yeddizibwa emirembe tugamba nti hagambaako aa eyo si ensomesa yomubaka alaihi salatu wasalaam gamba aqiida ye bankendeevu akakonta n'aqiida mu nzikiza yaffe y'obusiraamu ugamba nti emirembe giddawa allah aa wa allah yeva emirembe so si ate yeva emirembe abadan naam so gwe muganda wange akikola oba bwowulira mukwano gwo ng'aleeta bwatu dhikiri eyo esolanga ewedde nti allahumma anta ssalaam wa minka ssalaamu ate nagamba nti wa ilaika yarujiu ssalaamu yoli yedda emirembe oba wa ilaika yaudu ssalaamu allah yoli yedda yeddizibwa emirembe nedda emirembe gidda eri kitonde emirembe gidda eri bannabbi emirembe gidda eri mubaka muhammadin sal llahu alaihi wasallam kuba ye mwetaavu eri allah tabaraka wa taala naye bwogamba nti wa minka ssalaamu aye allah yoli yeva emirembe ate neweekuba endobo nogamba nti waileka yaudu ssalaamu ate yoli yedda emirembe gwekennyini oba weekubye endobo naam situgamba nti aa evikiri eyo omuntu ajongeramu oba imaamu wo oba mukwano gwo mugende empola insha allah mutegeeze empolampola agakitegeera yakitegeera tumuvuma tumukeyanya wabula bilhikima muwa obudde biidhinillah oleete endowoozayo omutegeeza obuzibu obukirimu biidhinillah ajja kumatira abeere nga akivuddeko ate omufuneko empeera ogwo omuteeko ngumaze omuteeko gwokubiri bwe guleeta adhikaari mukasirise baada sola ezo adhikaari baada sola tugamba nti abazireeta mukasirise mufuna empeera naye muba temutuukiriza sunna enkola yomubaka alaihi salatu wassalaamu adhikaari zino baada sola zaleetebwanga mu lwatu zaleetebwanga mu lwatu muzigiti naam kisobozese n'omusiraamu ono omupya eyakasiramuka kubeera nga aziiga omuteeko ogwokusatu bwe baleeta adhikaari zino mu lwatu naye nga ziri kaaduumira
tugamba nti mufunye empeera naye ate ekyokubeera nti nno ziriko omuntu adumira yadumira katugende ku kino eyo si yali ensomesa ey'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Ejja kusanga abaddu amu nga basayina obugayaavu yaalina bulinzi, subhanallah, n'emirundi egibali watagimanyi, alhamdulillah, emirundi egibali watagimanyi. Ofa bungi ojja imama nyizo kuba mutufu ayina obwangu maadhika yezo ayina obwangu kati ye akasoma akasamaliza nga aliba ngagenda kukigambo ekiddako nabaye kitegeeza nti bagenda okukoma oba akumye ku myumbi asatu oba akumye ku byabiri abiri munaana awo wakoma. Naam, so tugamba nti ekisinga obulungi adhikari ibada sola zireetebwa mu lwatu ate buli omu nga azireeta ku lulwe so wabarakallahu fikum. Mutumaliza adhikari ezo nitugenda mukubeera nga twesabira era buli omu yesabira lulwe kubanga yamanye ebizibu. Wallahi yamanye ebizibu bye, yasinga okumanya ebizibu bye. Wabarakallahu fikum. Singa tubadde awantu ne tubadde n'omukolo, tubadde ne meeting, tulaba nti tumaliza olukungaana ntulaba rajulun salih, musajja omulongoofu, tumugamba tuteeko omudduwa tusabire ku dduwa, tukina mutawaana n'atusabira edduwa ne tuminisa, naye si kugifuula nkola nti nze era bwe mbasabye na muntu bwaba tebansabidde nezisoma, aa, wadde oli musajja omulongoofu kutugambye atusomere ku dduwa nga tuminisa, bw'aba atusabidde naye manya nti tabimazeeyo, wabula gw'okyayina ebyetaago biyitirivu oli byatakoonyeeko. So tugamba nti okusaba kuno omuddu alina kusaba ye kennyini alombojje ebizibu bye. Nja kusanga amantu amu nga akoma ku muzigiti oba wali abasabidde ku dduwa tewali amusabidde awo wakoma. So tugamba nti okusaba kusoma edduwa kiri sunna wabarakallahu fikum era teeka era omuntu atasaba Allah amunyigira tabaraka wataala. Era ngamba nti abasiraamu bonna bateekeddwa okusoma edduwa, ekyenjawulo twawukana mu kaifiya mu nkola engeri edduwa gyesomebwamu. Wabarakallahu fikum. So tugamba nti tulina okubeera nga tusaba Allah subhanahu wataala tumulajanira tusome edduwa era nga tulina okutendeza Allah tabaraka wataala. Kyenva nkoonyene ku adhikari kutendeza Allah essala nga ewedde, tuteekeddwa okutendeza Allah essala nga ewedde era kinoomu. Wabarakallahu fikum. Tujja kubeera nga tutandikira ku kigambo fadlu dua, fadl addua, obulungi bw'okusaba Allah tabaraka wataala. Weekitiibwa Allah subhanahu wataala mu Qur'an yatugamba wa idha saalaka ibaadi anni fa inni qaribun, abaddu bange ibaba bakumbuuzizzaako nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayi mbaka wa Allah wabeera nga bakumbuuzizzaako abaddu bange bagambe fa inni qaribun, bagambe nti nze mazima ndi kumpi nnyo nabo. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, nyanukula okusaba kw'omuddu yenna abeera nsabye, sabeera nga nsabye ne yeerekereza n'atagenda mu ssabo, n'atagenda ku masanamu, n'atagenda mu church, wabu ne yeerekereza n'afunye wuduyi, n'agenda muzigiti, n'agenda ku musaalu n'ansaba. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, nyanukula okusaba kw'omuddu yenna na abayerekereza ebiseera bye, abayerekereza ebintu byonna, naasilawo naayolekeza ekyenyi kyerinze Allah subhanahu wataala, nabeera nga nsaba. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, nyanukula okusaba kw'omuddu yenna abeera ansabye singa abeera awaddeyo obudde bwe nabeera nga ansabye. Allah tugambe wa idha saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, singa abaddu bange babakumbuuzizzaako nti Allah ali wala, Allah ali kumpi, kimwete ali kumayo mpanvuko kyetaagisa okuwanvuya ku ddoboozi oba ali kumpi nnyo kyetaagisa okukkanya ku ddoboozi. Yagamba omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nti bagambe nti fa inni qarib, mazima nze ndi kumpi. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, nyanukula okusaba kw'omuddu yenna singa abeera nga ansabye. Falyastajibuuli, kibalina okubeera nga bakola basooke bannyanukule amakulu, basooke bayigenge gye baasaamu amakulu, balekeyo ebinyinyiza amakulu, banukule omulanga gwange amakulu, batandike okusaala, batandike okusiya, batandike okuba nti bassa amateeka gange mu nkola amakulu, baŋŋondere banaaba bakikoze eyo. Ekyokubiri wali yuminuubi, ate banzikirize nti Allah gye ndi, wali tebandaba
niwade tebandaba mazima nze Allah omutonzi waabwe mbalaba mbalaba era ebizibu byabwe mbimanyi wabula njagalaba byolese babinsabe nze Allah mbeere nga mbanukula waliyuminuubi banzikirize laallahum yurshidun bajja okubeera nga bafuna obulungamu. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam biyali nga alaga obukulu obw'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti la ruddu alqada ila ad-du'a, tewali kizzaayo kugera Allah tabaraka wa ta'ala kuyagerera omuddu we kuyamugerera nti gwojja kulemala mutuka ejja kukoona ojja kufanga oli muzibe gwojja kufanga tozaala tojja kufuna manyi ga kisajja tojja kufuna ku mwana nja kuba mugumba ebyo na tewali kibikyusaamu ila ad-du'a okujjako omuntu okuyisiriza ennyo kulaajanira omulezi we Allah tabaraka wa ta'ala. Naam, nabi nagamba sallallahu alayhi wa sallam wa la yazidu fil umur illa libir, era tewali kyongera mu buwangaazi bwa muntu okujjako okweyisa obulungi. Naam, tewali kyongera mu buwangaazi bwa muntu abeera nti abweyagaliddemu nalaba nga mutuufu awangadde ennyo Allah muwangaziza ekyo kyonna tekitegamba tewali kireesaawo mbeera eyo okujjako omuntu okubeera nga yeyisa bulungi. Makulu, singa omuntu yeyisa bulungi biidhnillahi tabaraka wataala nayisa abantu nga ayisa bulungi abantu be, ayisa bulungi abooluganda, ayisa bulungi ab'emikwano, oweekitiibwa Allahu subhanahu wataala amuteera omukisa mubuwangaazi bwe abantu nebalaba nga mutuufu omusajja alinga awangadde ennyo. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ruzi wangala emyaka emeka? Tejawula n'ataano abadani nolajiriganga anamwetaano gye wangala Imamu Nawawi niolaba nolwali wallahi bakyamwogeraku tuyinza okulowooza nti weyai musajja myaka nsanvu ekinaana yafa omwana muto jama yafa omwana muto olwokuba nti beeyisa bulungi baateeka omulezi waabwe Allah tabaraka wataala byayagala bateeke mu nkola ensonga lwaki n'olwaliro bakyagala ku Imamu Nawawi oyinza okulowooza nti yafa 12. Naam, nolwekyo mbaka agambye alayhi salatu wassalam nti la ruddu alqada ila ad-du'a, tewali kizzaayo tewali kigaana kugera kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuyagirira omuddu we okujjako edduwa, era wala yazidu fil umur illa libiru, era tewali kyongera mu buwangaazi bwa muntu. Naam, tewali kiviirako obuwangaza muntu kubeera nti omuntu alaba nga buwanvu ne buwanvuwa okujjako omuntu okubeera nga yeeyisa bulungi. Mbaka nagamba alayhi salatu wassalamu nti addu'a huwa al-ibada, nti okusaba Allah ibada yennyini ddala kwe kusinza Allah tabaraka wa ta'ala. Era mu bulungi bw'okusoma edduwa obw'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala wa bihi yataqarrabu al-abdu min Allahi tabaraka wa ta'ala, okusaba Allah subhanahu wa ta'ala kuno omuddu kwasaba Allah asembera kumpi ne Allah tabaraka wa ta'ala. Tukisanga mu hadith al-Qudus wekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tugamba nti inna Allah yaqul, wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tugamba ana inda dhanni abdi bi, mazima nze ndi kumpi nze ndi wamu n'endowooza y'omuddu wange, ndi wamu n'endowooza omuddu wange gy'abeera ndowoolereza. Naam, wa ana maahu idha da'ani, nange ndi wamu n'omuddu wange abeera ankowodde abeera ansabye. Amakulu, gwe kyolowooleza Allah subhanahu wa ta'ala nti Allah kyolowooleza Allah omulezi wa tabaraka wa ta'ala Allah ali wamu naawe. Naam, ensonga lwaki obusiraamu bwatukubiriza kubeera nti osuubiranga kirungi eri Allah tabaraka wa ta'ala, osuubiranga Allah okubeera akusaasira, osuubira eri Allah subhanahu wa ta'ala kubeera nga akusonyiwa. Musala kyekimu n'obeera nga oyisirizanga nnyo kubeera nga otya okusisinkana Allah ng'oli mujeemu olw'ensonga nti inna adhaaba llahi la shadidi, ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala biyitirivu. Naam, nolwekyo omugana nga omusiraamu nkujjukiza ku bulungi bw'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Lwaleero ojja kusanga abaddu bangi tebasaba Allah. Wallahi, omuntu ayinza okumalako omwezi mulamba, ayinza okumala omwaka nga tawaniseeko mikono, wallahi tazuukuseeko kiro saa 9:10, tozuukuseeko kiro nkanaabe, kanfunye wudu, kansinye amannyo, nsaalire dakika zange 5, nsaalire dakika zange 7, kale kansaale 3,
mwe mariza mpanike mikono nombojye bizibu byange ebi Allah tabaraka wa taala umutumanye nga okusaba Allah subhanahu wa taala edua nge eteko bwa eteko mukisa mu bwangazi w'omuntu edua esembeze kiri okumpi edua esembeze kintu kibadde wala wallahi nekisemeza kumpi edua efuri ekintu tolabanga wallahi kibadde kizibu nekisemeza kumpi naam ne Allah ekintu tolabanga kibadde kizibu nekifuka changu waliwo musajja omu musilamu Allah amusaasire bakwata amasimu ge na abemisolo bagakwata bukadde nga musanvu sahaba natawana naddamuli natu entu nezikala olubi najjukira nti eriyo sunna naasalira kabiri naafuna ekitabo ekitibwa duaul makrubi edduwa esoba omuntu ngaali mubuzibu naalombojja edduwa nasaba Allah nga bwakaaba Allah nkusaba ontaasa mukama watontaasiza anayinza okuntaasa Allah nkusaba onte riziki yange eno Allah nkusaba onsaasire abasajja bate riziki yange nsobole okuliisa abantu bange Allah nsobole okusinza nga ali mutebenkevu omusajja agenda okumaliza okusaala eswala bukyata wani na kubiri satu agenza kumufisiri genda labe gundi ebyo nanga tewa niyo wadde wa Allah mudakika tano zamana nga asaala ngasaba Allah olwava awo nyinyi akutambula bigere bitano yawuli abuulize simu nti mpozi wanga bigwani jangu wano kofisi wano bamuyita buyisi bukubiri nokwe tuna nebetonda mugamba simu gemangu mbera bwezi so eduwa esembeze ekintu ekibadde wala wallahi nekibira kumpi ate esembeza etwale ekintu ekibadde okumpi nekitwale wala mfuna rungi eduwa efuula ekintu ekibadde ekitono Allah nakigaziya nakikusamu n'omukisa eduwa biidhnillahi tabaraka wataala omuntu Allah eduwa ejja omuntu abadde mu buzibu abadde mu nnaku ne bukera ku makya ng'aleka akaseko ku matama eduwa eddira omuntu yali maze mu kkomera emyaka ana n'amala emyaka kumi yali maze kumi n'amala etaano eduwa omuntu yali maze mu kkomera emyaka etaano ayinza okumalawo emyaka ebiri n'abeera nga mutuufu obaoliawo atunda mu nsonga ze ne bukera ku makya mutuufu nga Allah amusaasidde eduwa eddira omuntu abadde kalabba bagenda okusalirabasa ogwa kalabba kati obuzaayo ebbanga bwetwa kuteeka kalabba edduwa ne bukeera ku makya nga Allah wallahi akoze ekyewuunyisa omusajja nga akumyewaabo abantu be era nga bamwetondedde tusonyiwe tetwategeera baatukubisa baatuwa amawulire amakyamu naye nga tulina musango era se butambula yedduwa nonekyo tetugeyalira ekigambo kyedduwa baduba subhanahu wataala edduwa mukutonyesa enkuba allahu akbaru muduwa mukutonyesa enkuba omusana nga gwokyeza nnyo abantu ebisolo bifudde tetuwali mazzi bisolo gwe binywa wadde abantu ge bakozesa edduwa wallahi tonyesa amazzi ne mukeda ku makya ne musala ne musaba Allah atonyesa enkuba edduwa neereeta enkuba biidhnillahi tabaraka wa taala edduwa ereeta obugagga edduwa yingiwa zemaali edduwa ekuweza dde era Allah subhanahu wataala yalinga ategeeza ku kigambo ky'okusaba Allah subhanahu wataala n'okubeera nga tumusaba okusunyiwa nti fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu ssamaa alaikum midraara yumdidakum biamwalin wa banin لكم جنات ويجعل لكم أنهارا يدوا وكسب الله سبحانه وتعالى كم سبا وكم سبا كسني ويونونو وكم سبا الله غزير زي الدواء وفنا برونج الدواء كسبا الله كسني وي كسبا الله منبرا زنا وفنا مالي وفنا عبانا وفنا مكام رونج وفنا وانغا زورونج وطابنا كنس وفنا سكوريتي تغامو شا كسبا الله تبارك وتعالى نولتو kyenvan kubiriza omwoyo gwange n'ejjammwe kubeera nga tutandika enkola y'abannaffe abaatukulimira abalongoofu omalize esswala gy'osadde gyonna biidhnillahi taala bw'omaliza esswala ya farda
leta bunya azikari zo leta azikari uzimaleyo uzimaleyo umaliza azikari zo nazigweyo uliokuwa nike mikono usabi Allah tabaraka wa ta'ala bubo sadesu ya sunna tachina mtawana umaliza bodi sala assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah tachina mtawana kuberango wanikilawo mikono usabi Allah tabaraka wa ta'ala ama kusala ya sunna mashaykhi bakibalu ulama ubalu jina daima saudiya niba ulama avalla wala banti tiyalin kwa yana nabi sallallahu alayhi wa sallam kusale sala yeteka ila kamana ya kajima liza wati na wanikidawe mikono na saba Allah tabaraka wa ta'ala na yasi ingati wa chuchubachi kugudeko echorumu ito inabude wa avikari unajolaga umalizo kusale sala ya dhuhuri wa basi basi ya kuleka uinensonga yungalu kwanjuli wa Allah echorumu uinzo kuwanike mikono na saba Allah tabaraka wa ta'ala na yasi tateka pujufu ulateka kumalizo sala ya farba adhikari na kuverangu zireta nuverangu wanikilage mikono kusaba Allah tabaraka wa ta'ala newe vange badde sunna umalizo kusala sunna unyini uwoji madriza wanikabu wanisiye mikono wa barakallahu fikum uverengu kusaba Allah tabaraka wa ta'ala tuli kuchigambu icho kusaba Allah ekigambo cho kusoma edua ujazakumullahu khaira tugamba nti tuzebu pya enkole eyo abasinga twagisengoka era eri min sunani almahjura eri mu sunna z'omubaka sallallahu alayhi wasallam abantu ze basenguka gw'omukkiriza mpuliriza omulungi toyinza kumalako nnaku lamba nga emitu emirundi esa twene etaano nga tuwanise ku mikono kusaba Allahu tabaraka wa ta'ala eba aibu kaba kamogo jama bali basahaba bumbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam wabasanga matumbi budde wabasanga msamu munana mwenda kumi musamu bali yori mukama ziga wallahi kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashab hum yastaghfirun wabasanga matumbi budde bali mukusala bali mukusaba Allah basige abasige wa madhambi omuno kubanti yejeje mirembe jali okumpi nombaka sallallahu alayhi wa sallam je mirembe gisingo kubera emirungi ngombaka bagama sallallahu alayhi wa sallam khairu qurni qarni nto mulembo gusingo kubera obulungi gwe mulembe gwange gwendiko thumma allazina yalunahum nuluvanyuma guliddako myaka nga bibiri bisatu awebannaffe ate be basinganga nnyo okusaba Allah tabaraka wa ta'ala fejine mirembe gisembe mu lukumi lwende yo lukumi bina mmeka ate ffe ufaba abasoye gwanagamba ku kigambo eky'okusaba mutonzi Allah tabaraka wa ta'ala omunasaba Allah ne musaba ntumulajanira wallahi ajja kutereeza ensi ajja kutereeza eggwanga lyaffe mugamba buli mwabeire nga aliragaddamu ajjawo okutya kw'abantu ajjawo enkeyana ajjawo okutya kutya mitima gy'abantu ekigambo ky'edduwa biiznillahi tabaraka wa ta'ala edduwa otunawa tukiriza okusaba Allah tabaraka wa ta'ala ojja kulaba nga buli kimu kikyuse olaba twewayo bwewe ntugamba nti aa kati enkuba ebuze biiznillah tulina kuddukira waani wa Allah subhanahu wa ta'ala wekanga nga mufuti wa Uganda alangiridde ntugenda twenca tugenda kusaza wano oba buli omwa mwenajja muli eyo abasiraamu musaale mumaliza okusaala musome edduwa y'enkuba yatwaita naku ugenokera kumacha nga Allah tonyeseza nkuba nirwaki lwakigambo kya dua kya kusaba Allah nyo kibaganda nga bakiriza gwo muwuru saba Allah kwa mchalo mulongofu tojja kufuna mchala gwo yagala omuchalo omukakamu omuchalo omulungi okujja kongo yisiza nnyo kusaba Allah tiya ayi Allah wange mubaddu bo bolina mubazana bo bolina abalongofu abachala abalongofu amanya obusilamu babwe abeda mu darasa abatalina mbaliga ayi Allah abatalina mbaliga nabo muleka wakata bamuchozo chunante oboli yawe mbereko ne wengenda anane kumira ay Allah mubaddu bubu nabu naba kusaba abalongofu Allah kusaba nonderemu omukyalo omulongofu omumpi nawo omukyalo bwoto ya Allah wange mubaddu bubu olina abasajja abalongofu abayina empisa abanaddiini abana abasobola Allah oyina abaddu oyina ay Allah mubaddu babangi bolina Allah nkusaba nondemu omuddo omukkakkamu muboyina abaddu abakusaba abakkakkamu naddiini abasobola okukuuma abantu abasobola okukuuma abakyala okulabirira abakyala nga mu mbeera ennungi Allah nkusaba nondemu omuddu abeerenga ampasa mumbeera bwezito gw'omukyala atanakubeera nga ofumbirwa kigambo kya dduwa nyabuluganda mwe temusaba dduwa obeera bubeezi awo niwe wuula gundi tamusibye gundi bamututte gundi alimukkomera gundi mulwadde toyinza kufissaawo kadde muganda wa Ahmad
Abdallah Siraje mubira ngo musabira ku Allah mutazi tabaraka taala amutase imitima mibi abantu balaga amazima amutase mbera bwezjo so tugamba nti bobanga olidde muntu yenna nti afunye ekizibu oba ufunye ekizibu kubatina kubira ngo kituukamu mbera nga owa ensonga zo ozize eri Allah tabaraka wa taala omusabe mbaka kya tugamba alayhi salatu wassalam thumma mama alhadith nti omuntu wekisanyusa man sarrahu ayastajiba Allahu duaahu inda shadaidi au kama qala sallallahu alayhi wasallam nti omuntu gwekisanyusa okubeera nti Allah subhanahu wataala amwanuku ayanukula edduwaye ng'atuuse mu biseera ebyobuzibu nabyo agamba sallallahu alayhi wasallam falyukthiri duaa fi raha ayitirizenga nnyo okusaba oweekitiibwa Allahu tabaraka wataala ng'ali mu biseera bye ebyeddembe heso tulinda kufuna ekizibu olyokoddukire mu muzigiti naam genda omusabe naye tewali mutawaana naye ng'oyagadduwaayo Allah okubeera nga ajanukula mu bwangu ekitirizanga nnyo okumusaba ndala ng'okyali mu biseera eby'eddembe nga tunaakubeera nga ofuna ekizibu ndi ku kigambo ku fadlu duaa obulungi bw'okusaba Allah tabaraka wataala gwomuganda wange atalina zadde Allah okuwa zadde eddungi gw'olina okumusaba gwomuganda wange atalina mukyala Allah okuwa omukyala omulungi Allah ina wallahi abakyala abalungi wallahi nga balinga malayika ata abakkakkamu gw'olina okumusaba nti Allah mubazaana wo bw'olina abakkakkamu bunaddiini Allah nkusaba ompasiisa omukyala omulungi gw'omukyala atalina mwami mubakyala Allah gw'atalina mwami osabe Allah nti ayi Allah ndi mukyala ngezaako okwekuuma Allah nkusaba nange mubaami b'olina abalungi abakusaba naddiini Allah nkusaba onnonderemu omwami omukkakkamu anaasobola okubeera nga nkuuma mbeera bwezityo Allah w'omusabe tiza okumusaba buli kaseera waayida kikazo nga kkumi nga ttaano nga kkumi na ttaano olwajja nda Allah subhanahu wataala ojja kulaba ngeri Allah gy'akwanukulamu naawe obeere nga mwana wattu weewuunya naam nolwekyo tubadde ku kigambo ekya obukulu oba obulungi bw'okusaba Allah tabaraka wataala tuli ku kigambo eky'obulungi bw'okusaba Allah subhanahu wataala era nga tumaliza abantu wano katulabe ku fadlu duaa lil muslimina bidhahir lilghaibi obulungi bw'okusabira baganda bo abali mu bizibu ebyenjawulo nga tebaliiwo nowula buwulizi muganda wo nti yafudde yafunye ekizibu bamubye emotoka ye bagibye tebana bakubakwata babye boda ye naye tebana bakubakwata tebabategedde obudde muganda wo yafunye akisidenti obudde muganda wo alwadde obudde muganda wo bamusibye muganda wo yakoze bwati n'omuteekako mu dduwa biiznillahi biseera bye ebyenjawulo n'omuteekako mu dduwa n'omusabira edduweyo egamba edduweyo ebankulu nnyo era wodde omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam bwagamba agamba nti ma min abdin muslimin tewali muddu yenna musiraamu yadicu li akhihi bidhahir lilghaibi asabira muganda we nga taliiwo tamulabako namujjukira bujjukize nti fulaani ali bubi mulwadde ali bwati afunye ekizibu n'ofisawo akadde n'owanika emikono n'osaba Allah mutaase nabyagamba nti illa qala limalak okujjako malayika naawe ekusabira Allah ngekugamba walaka bimithili naawe nga kyosabidde muganda wo nsaba Allah naawe abeere nga akikuwa nfuna gundi muganda nga omukkiriza olwekyo ekigambo ekyokusaba Allah subhanahu wataala nsonga nkulu nnyo tojja kufuna tojja kubeera nti nno ofuna kyoyagala kujja kongo onyinkidde otaddemu kaweefube amaanyi noobira nti Allah omuddinga n'okumusaba kuba Allah subhanahu wataala ayagala nnyo omuntu amusaba buli kaseera amuddinga n'okumusaba otherwise bino ebisigadde ojja bifuna kulwakugera kwa Allah nti nina okubifuna naam naye otherwise kugamba nti kiriza nnyo kubeera nti buli kamu konna ogezaako kubeera ng'osaba Allah tabaraka wataala
Allah jakura enteka teka wallahi akuanu kule akuweza dedunji akuwaba na bahafizu akuwe emari akuwe zimbe ugomuzo gorimu kireku macha wallahi ngo zimbi mumaka gumu wallahi no muntu akwe unyi ya gene masaka gene okuda mchivuga nga tuchari gwejama tuchari mboda uvuga katolo uvuga taxi kari wajivuwa muda wazimbo inama jumba angasa tuwa atanu kigamu cha kusabani Allah subhanahu wa ta'ala mutuzenyo kusaba Allah na dala ngamuzi wukuseko echiro matumi budda bi idhnillah sanga mnana muenda kumi mwerekereze wachitibala muandulide vizubi ya mwe muandulide nwadde vizubi ya tawanya muandulide vizubi ya dini vizubi ya waganda wa mwe wachitiba Allah dabakura emteka teka bi idhnillahi ta'ala abirenga atuanu kula bukede kumasha wana watu ngamula banti Allah subhanahu wa ta'ala uvori ya wachusiza chusiza mumbira ngatuli mumbira mbuli omu mwenyagaza saba Allah subhanahu wa ta'ala bigambyo na bitulida birungi tubirenga tubita munkora tubiteke munkora tubigoberere iyo bibadde ngabitsde bitizi wachi bala subhanahu wa ta'ala biringa tusinywa bismillahi tabaraka wa ta'ala mgana ngampuliza omurungi ngujukiza kigamu ngamaliza kigamu mbadde ndi kigamu cho addu'a okusaba Allah subhanahu wa ta'ala tigomukiriza kikosani de kubanti bulunaku inundi ngeta nokusukawo wanike mikono no saba Allah tabaraka wa ta'ala jabuja insha Allah tujina kuigiriza engeri jotandika nejo komenkereza ngo saba Allah tabaraka wa ta'ala mbade Uthman Shabani ngobi okubali ku Albayan Quran Memorization Center ni primary school wali iganga ngamanti abayizi aba holiday batandise abayizi batandise aba holiday ili abazemu holiday nga ba holiday yokka jasi jine miezi yebili biidhillahi tabaraka wa ta'ala miezi jine yebili yokka mjine mtu wajja mwabili abayizi abirenga abasuma holiday wajiganyuluemu okusinga okubeera awaka biidhillahi tabaraka wa ta'ala tugama ntate namu abagala basume paka nga tebunga tebava kubayani nga siwa holiday namu mriyango mugule biidhillahi tabaraka wa ta'ala uinzo kuyambisa sms zafe 0302 95 10 13 0302 95 3 9 ulikuwa dibayani Qurani Memorization Center ni primary school wali eganga tuina tusomesa special abaso bakwata Qurani buka nituba na bakwata Qurani nga basomana oluzungu section ezo mbiri tuzirina nolecho gomanya omwana wo oyagala abeerewa tusimanyo Paru FM tabalo wichitiwa birenga jituwa angaliza na haba jitandikawo na haba jidukanya na bulije na amuwa magezi kuledi yeno sabalo wichitiwa birenga ateko mkisambu wangazi wawe abongero kuwa magezi agai vila ntika imeza uledi ya ufina wabu wangazi obudu unji bithilahi tabaraka utaana kubaya mkuzo umulimo kubiranga mtufu somesa egwanga kutuariza awamu mbani mgana mwakutumani Shabani Ngobi kubawari ku Alibayani Qurani Memorization Center and Primary School wajazakumullahu kula khairi tusinkane insha Allah wa mwuduga fuguna dako wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.